Webale nnyo munange nakyejwe okuviira ddala olunaku Abakiise mu Lukiiko lwa Buganda okuva masaza gonna 18 ag'Obwakabaka bwa Buganda babadde batuuka mu kifo kino ekiyitibwa Maria Flo oba woteeri eyitibwa Maria Flo esangibwa wano mu kibuga Masaka okwetaba mu Lusirika olugendo okwetabwamu Abakiise okuva masaza ago gemutegeezaako 18 abagenda okubaganya ebirowoozo ku ngeri kije bayinza okutumbula n'okusitula embeera z'abantu abawangalira mu bitundu bya Buganda. Njagala okutegeezaako nti Ttabamiruka ono oba Lusirika luno tandise enkya ya leero era nga lwetabiddwamu omumyuka owookubiri owakatikkiro owekitiibwa Robert Waggwansibirwa, Minisita Noah Kiyimba, Minisita Kabineeti n'ensonga za ofiisi ya Katikkiro wali nnyo mu Lusirika luno. Israel Kazibwe Kitooke, Minisita wa mawulire era omwogezi w'Obwakabaka naye wali nnyo mu Lusirika luno, ate nga owekitiibwa Kotiuda Nakate Kikomeko, Minisita w'ebyenjigiriza era avunaanyizibwa ku ofiisi ya Katikkiro ku ofiisi ya Nnaabagereka naye wali nnyo. Abaami ba masaza ag'enjawulo we bali nnyo, ate nga ne owekitiibwa Dr. Anthony Wamala, Minisita w'obuwangwa, embiri, ebyobulambuzi ssaako n'ebyokwerinda naye wali nnyo. Owekitiibwa Robert Sserwanga, Minisita w'abavubuka, ebyemizannyo n'ebitone naye wali nnyo. Era ng'Olusirika luno lutambulira ku mulamwa ogugamba nti obuvunaanyizibwa bw'Olukiiko mu kusitula embeera z'abantu mu Buganda. Lusirika luno abantu abalwetabyemu nga bwe nkutegeezezzaako mulimu baminisita okuva mu Bwakabaka, mulimu Abakiise okuva mu masaza ag'enjawulo okwetooloola Buganda bwonna ssaako ne Abakiise abalala mu Lukiiko lwa Buganda. Mu kadde kano njagala twegatte ku minisita ow'ekitiibwa Israel Kazibwe, minisita omwogezi w'Obwakabaka, atubuulire ebigendera by'Olusirika luno ow'ekitiibwa biyimiridde ku mulamwa ki, era tusuubira Olusirika luno lugenda tuyamba lutya okwongera okusitula embeera z'abantu abawangalira mu Buganda. Okusookera ddala, Olusirika luno luzze lubeerawo. Buli tuba tukomekkereza omwaka, Abakiise mu Lukiiko Olukulu olwa Buganda bavaayo bonna gye bali ne batuula ne beggalira ne baako ensonga ze boogera era ze baggusa, ensonga ezikwata ku Bwakabaka. Ne ku luno tulabye nga omulamwa gw'Olusirika luno gwe gw'okulaba nga basitula kugamba obuvunaanyizibwa bwabwe ng'Olukiiko lwa Buganda okusobola okusitula embeera z'abantu ba bulijjo, abantu mu Bwakabaka, omuntu asembayo wa bulijjo, buvunaanyizibwa bwaki obw'Olukiiko okulanga bukyusa embeera eno. Kino kivudde ku bintu bye tulina munnamutaayika wa Buganda. Twabwe olutunuya munnamutaayika ebintu ebirina okukolebwako ng'oggyeeko ssemasonga ettaano ze tulina, wabaawo ebibeera byongebwamu munnamutaayika oyo kati gwe tulina agenda kuba atambulira ddala ebbanga lya myaka etaano. Ne munnamutaayika ono balina bye bongeddemu, zo ziri ensonga ssemasonga ettaano eza Buganda zisigaddewo: okutaasa Nnamulondo, okugabana obuyinza mu nkola ya federo, okusitula embeera z'abantu mu Bwakabaka, ne kati nga mulinamu ebyongeddwamu gy'emisomo gino egigenda gisomebwa. Ekitiibwa, ebirowoozo ebigenda okuvaayo wano bidda wa era ani avunaanyizibwa kubiteeka mu nkola? Ebirowoozo byonna Olukiiko nga lumaze okumala ennaku bbiri batuula wansi ne basengeka birowoozo ki ebirina okugenda mu maaso, era ne wabeerawo akakiiko akalondoola ebirowoozo bino ne kabisengeka bulungi nnyo ne kakola alipoota. Alipoota eno n'egenda mu Olukiiko Commission. Lukiiko Commission n'emala ogyekenneenya n'ejjamu naye ebirowoozo byerabira ddala nti bye bisinze okuvaayo. Era ebirowoozo bino bivaayo ate ne bidda mu Cabinet. Cabinet n'ebituula n'ebirowoozaako n'ensalawo ate ebigatte mu nkola ennambulukufu gye tumanyi nga Nnamutaayika ne Strategic Plan. Zino Strategic Plan mwe muba amakatala agakola emirimu, Action Plan. Kati tulabye mu ekintu ekisinze okukyukamukko mu Nnamutaayika ku mulundi guno nti tuvudde mu nkola eya Project. Tubadde luli tukola mu Project ya mwanyi terimba, nga mu Project ye mulimu okugabira abantu emmwanyi, mulimu okuwagazisa abantu okunywa kaawa, naye ku luno tutaddewo enkola eya Programu. Programu eno eba nneneko egatta Project ez'enjawulo okulaba nga zonna ziggusa ekintu kimu. Programu n'ebeera emmwanyi terimba naye ng'erimu Project ezaaki ez'enjawulo. Bingi ebigenda okuteesebwako mu Lusirika luno era nkutegeezaako nti Oweekitiibwa ajja kwongera okubirambulula gye bujja. Tujja kubanga tujja nabyo mawulire gaffe aga Gambuuze ssaako n'amawulire Ageesigika. Njagala okutegeezaako nti Katikkiro wa Buganda Oweekitiibwa Charles Peter Mayiga asuubirwa mu kifo kino okuggulawo Ttabamiruka ono, n'oluvannyuma ate Katikkiro era mu kitundu kino oba mu bendobendo lino ery'e Buddu agenda kubeeramu okutuusiza ddala olunaku olwa Sande ng'agenda ku mikolo egy'enjawulo era nga gyonna gigendereddwamu okusitula embeera z'abantu
abantu bakabaka njagala okomawo joli nakyejwe abantu bafobongere na maulire agajjo tobadde nzero na dikitanda atenga Yusuf Muluza bade ku kamera tuli wano mu kibuga Masaka ku hotel ya Maria Flow Ssaabasajja Kabaka awangale kale tweyanzizanyo tweyanzege.